nga tugiwandiise tugikuwe tukugambe gwejjawo mpuuga gwe wenna ayagala kaadi totawana kunoonya kaadi yimiira mu biseera ebifaanana bwe biti ife tukulondeyo tukuleete tukuwe kaadi nga tojagala nakujagala otegedde mbabaali bwoba wajja mu nuupu kunona kaadi ati mugamba gundi kozi mwagamba muno kyagulanyi simanyi mbuno ndije mbu yabakolera ekintu simanyi mbuno yabakola ekintu yaze okusaba abasiru bonna buli musiru yenna abamanyira fe basiru mwe bagezi encha bwoba olirida mu Masaka olirida mu Uganda oyagala kaadi y'ebugishu gwe tokayina kusaba kaadi kunga abeebugishu ku kino fe tukuleetere kaadi y'ebugishu gwe kunga abe 40 bakole bino fe tugenda kutuula tukwate kaadi tugikuleetere wooli tukugambe gwe MP wafogambe bannange saagala tukugambe gwe MP fuluma genda okusinzira ku bwakola kiri gwe okola kino naye ebyo by'okwesowolayo mbunze njagala kaadi nga mwine ebigendererwa byammwe eri bye mukwese tugenda faafagana nammwe nawe eyo nvuddeyo kakati mu kigambo kya Katonda tubadde nnyo ku generation tubadde nnyo ku ndogoyi naki naye olwaliro ngenda kwogera ku ba foot soldiers oba kuffe ab'enkyukakyuka ne ba disciples abali mu kitabo ekyo omulimu gwe baakola ku lunaku olwo His Excellency lwe yabatuma da Jesus Christ lwe yabatuma bagende bakole ekintu ne bakolanga Yesu bwe yabalagira awo nawo wasigaddewo enjiri nabadde ngisoma n'empulira enjiri empyawo kati tuvudde jo twavudde ku lunyiro soka paka ku lwokutaano leero tugenda kuva ku lwomukaaga paka gye tunaakoma ngenda kwogera ku ba disciples ne ba foot soldiers Bible and politics Yesu yakola eggaali ng'ayingira mu Yerusalemu Yesu ng'ayingira Yerusalemu yakola eggaali kati awo we tugenda okujja enjiri y'olwaleero tuvudde ku lunyiri lwa mukaaga tukkirire paka we tunaakoma kale obulago bwange si bulungi olwaleero tusibye ne sandstorm ekifufu kingi nnyo mu bbanga mpulira obulago bukutte nze sibitegana bitege naye tugenda kuba tuwuliziganya mpolampola mwanyinaffe Olivia Katende enkyagenda kuddayo mu ddwaliro bambi antumye embeera mwebale nnyo mwebalire ddala bambi awulira enjawulo y'amaanyi nnyo antumye mwebale nnyo mwebalire ddala omubeererawo mwebale kumujjanjaba agenda kuddayo mu ddwaliro agenda kuddayo kubanga yali asigaza ne balansi gwe bamubanja okusinziira ku bwe mu ddwaliro kye baamusaba yali asigaza balansi agenda mutwala n'okwongera okumwekebejja n'okulaba waali naye awulira enkyukakyuka y'amaanyi nnyo antumye nangamba mbagambe tamanyi bw'ayinza kubeebaza naye buli lwanaasobola ng'okuyisaawo eddoboozi paka lwanaasobola okujja ye okubyeyogerera tujja kuba tumuyisizaawo eddoboozi eryo mwebale nnyo mwebalire ddala omujjanjaba abasitwago mwebale mumufuukidde ekika mumufuukidde abazadde mumufuukidde byonna mwebale nnyo mwebalire ddala bw'oba omanyi nti nno wakoze omulimu mu jaati nga toli wa poliisi toli wa magye oli kifeesi dduka sekitalati nno zitandise bw'oba omanyi bakukozesezza omulimu mu jaati kubanga ffe oyinza okulowooza nti tetwakutegeera kuba wayambala akakookolo naye bagenda kukugirawo mu ddiiru ng'ogirabanga eyabadde nga ddiiru ogirabanga eyabadde ey'ebusoga naye nga baagala kujjawo komanda wa jaati ate tebinnaggwa bw'oba omanyi wali mu jaati dduka oli wa bodaboda oli kifeesi oli kawenja naye nga bakuyita ogende mu jaati okuba abaana ba nuupu n'okola effujjo ffe tetwakutegeera naye bo bakumanyi dduka emisinde dduka bw'oba omanyi wali mu jaati dduka mujjukira emirambo gino egyagwa gindi ekamwokya simanyi omubamukubya amasasi wali n'omulala wano bw'oba omanyi wali mu jaati n'okuba bannayuganda dduka elimination method ojja genda eyiganga okusuubula ojja genda eyiganga okugira nga bagenda kukunyigira eyo nkugambye sobi style bw'oba omanyi wali mu jaati dduka kubanga mbyogera ompulira okimanyi nti wali mu jaati golowooza tetwakumanya dduka gwolitubuulira byali bitya ffe tetuliiwo kubamalawo ffe tujja balabula tujja babulya kuba ffe twaleeta mirembe bw'oba omanyi wali mu jaati n'omenya omwana omugongo bw'oba omanyi wamenya hayitawo okugulu dduka osobole okulaba ku hayitawa ng'ali mu komandi
afuga SFC naye nga ya mirembe ng'ekolagana n'abantu. Hayitawa agenda balaga omukulembeze atambula mu ggwanga nga n'abantu batambula nga mwenna jjamu abakwata oba nga mwenna jjamu tabakwata. Hayitawa kati saagala musubwe regime ya Hayitawa ng'ali in charge of security mu Kampala Metropolitan. Bw'oba omanyi wali mu gyati dduka ffe twakusonyiwa dduka. Hayitawa yakusonyiwa, Olivia Katende yakusonyiwa dduka osobole okulaba ku Uganda empya nkumaze. Waliwo ekibinja ky'abakyala besinnaba kutegeera bulungi mannya kufunamu mannya nga 356 abakyala bano muli mu Kampala naye okusinga muli mu bitundu bye mutungaawo mukoze appointment eziwera nga mwagala kusinkana Museveni era ne babakuŋŋaanyako ku kiwoteri kya Muhoozi ekiri sayidi z'ebulenga awo naye nga mubawunsinga. Katonda alina mmwe mudduke emisinde temugeza ne mulaba Museveni. Katonda alina mmwe bwe mwagala kulaba Museveni simanyi mwagala kwekulaakulanya simanyi mulina biki mwakabawunsinga emirundi egi nga temumulaba ne babakolako okunoonyereza bagenza obakolako okunoonyereza mmwe mwennaawo. Bagenza obakolako okunoonyereza mmwe mulimu abanuupu mmwe mulimu ab'enkyukakyuka mwabonyaabonya Museveni ekisanja ekiwedde mumubonyaabonyezza okuva 2021 ne mujja kati mwegase mbu mwagala bagenda bawa obutwa diiru ya mwegenda yitamu naye kye mugenda okulya mu state house oba wona we mugenda omusisinkana temugenda kuddangulu mwakatuula emirundi ng'egi nga mumulinda babatuuzaako ne ku kiwoteri ebulenga awo mwakabawusinga emirundi appointment yamwe yakabuuka emirundi egi bamaze obakuŋŋaanya mwenna buli omu kye yakola ku kyalo bagenda ottirimbula embaata zaneti naye omuntu wa NUP kiki ekikutwala mu bintu ebyo ojja kwefuula eyombugwe obadde simanyi simoro futu soja mu bafutu soja tetulinamu simoro na bigi ffenna tuli babulabe bafutu soja muli babulabe okusinga MP futu soja omu bwati mu byobufuzi wabulabe nnyo okusinga opposition caucus mu parliament ng'okuŋŋaanyiza ba MP bonna bwoti ng'ogyeko bano banaabana abasooka bano naye n'okuŋŋaanya bino ebikolwa byonna n'obiteekaawo ne kafuutu soja akatono kamu bwe kati okimanyi nti kakamulali gye kakoma obutono gye kakoma okukaawa kafuutu soja akateine bwe kati kaba kakambwe nnyo okusinga ba MP 18 aba opposition. Bakazi mmwe bwe babawo obutwa temukuba ku simu yange ate n'abaana bamwe tebakaaba ne bakazi ne baba bamwe tebakaaba muwulidde abasinga muli mu bitundu by'emutungaawo kansirike emirambo ke ginatandika ogw'emutungo nga mumanya beebo bw'oba manyi olina omuntu nga w'emutungo ng'abadde agenda kulaba Museveni bagenda batabulira ekika naye temukuba ku simu yange oba Museveni mumuyita mwana wa nnyammwe eyo nvuddeyo pende yange ngireseeyo ati nzija kana ntindiggwa wano now ntandikirewa vidiyo ya olwaleero kuba nnyina ebintu byange ate ng'ebimu bya busungu nalabyeko akavidiyo akamu ow'ekitiibwa Honorable Nyanzi bakubuuziza ebibuuzo mu USA n'ogamba mbwa akakasonga katono ojja kukamaliriza lwakuba waliwo babbuloga Museveni baagulira data yabagulidde data n'abagamba bajje bakukube kale Museveni yakulya obubi naye akakasonga katono ojja kukahandolinga 1 bw'obanga omaze okukola ng'omaze okunya omuzigo funa engeri gy'oguyoolawo mu bulambalamba togusaaba banno baani Museveni be yagulidde data bwe kaba kasonga katono kiki ekyakuleeta okugamba mutabani wa designing ng'akasonga katono you can handle twabadde tukuvuddeko Nyanzi twabadde tukuvuddeko nga tukwesonyiye gwe kansooke nkyogereko ekyo baani tubuulira amannya Museveni be yagulira data oba baagulira data wano twabadde tukwesonyiye gwe Nyanzi nkubuulire senga ojja kukwata mu kabina ka Leopard
Nyanzi ojja kukwata mu kabina ka Leopard nkubuulira weewaawo. Tubuulira abantu Museveni be yagulidde data bakulumbe gwe batubuulire nange ne bwemba kwendi abantu babuulire bategeere basobole okwewala abantu abo kubanga tewali nsonga lwaki abantu babeera bajja okutulaba nga Museveni yatugulira data. Gwe Nyanzi muganda wange nkubuulira tokigeza. Nyanzi omusango gwo n'ensereko gwakirawa. Nyanzi omusango gwo n'ensereko gwakirawa. Okimanyi nti ndi mu kampu yo, okimanyi nti nabeera nawe mu kampu yo n'ensereko. Nupu emanyi omusango ogwo ndi bwe mwaguwunzika. Nyanzi ojja kukwata mu Leopard zinankani nkubuulira. Nyanzi bwe batosobola wakirisirika bwe kaba nga kasonga katono lwaki wagambye mutabani wo alizayininge ng'ate kasonga katono. Kansirike nkumaze nkuwaddeko katono lwe naleeta bwino w'omutembeeyi ku nsonga y'omusango gwansereko ojja kuva mu byobufuzi gwe Nyanzi. Ku byobufuzi ne ssente ojja londako kimu. Weno zanyi bakubuuzizza oddemu njagalo gy'otubuulire nze jangu otubuulire abantu Museveni baagulira data tulekererawo okubagoberera. Ne bwe mba nze nga kwendi gamba abantu ba unsubscribing bagende tewali nsonga lwaki balaba ebintu Museveni byavujjirira. Allahu akbar kansirike kangende ku nsonga endala. Bannayuganda muwulire kino ekintu. Amazzi eryato nga liri ku nnyanja, amazzi g'ennyanja tegalina buzibu. Amazzi eryato kwe litudde tegalina buzibu. Era amazzi ga bulamu nnyo ku nnyanja eri eryato n'abali mu lyato. Amazzi agasinga okuba ag'obulabe ge mazzi agayingira mu lyato. Amazzi agayingira mu lyato ge gatta abantu. Amazzi eryato kwe litudde ago ga bulamu nnyo era bwe bulamu bw'ennyanja bw'omuntu ku nnyanja. Kati kambabuulire ekizibu kya NUP mu ggwanga Uganda awo si NRM. NRM nnyanja kwe tutudde kwe tulina okutambula tutuuke. Era okubeerawo kwa NRM eyo n'ebikolobero byekola bwe bulamu bwa NUP kubanga abantu balondawo nti obeera mu lukiiko lwa NRM n'osirikira ku NUP ebinnyo ne bakujjako akazindaalo. Problemu eri ku mazzi agayingira mu NUP agali mu NUP munda ago ge galeetera gali okutumalawo. Mujjukira bwe najja ne mbagamba omwana gwe bayita Nakandi Winifred. Ebifaananyi ebyo twabiteekayo Nakandi Winifred ne mbagamba nti ngenda nkyanoonyerezako oyo omwana kasita bangamba nti waffe okimanyi oyo omwana we waffe Buwama. Nabagamba sango olwo nga nfunye intero ne ntandika okunoonyereza ku ono omwana wulira oluvannyuma lw'okwogera kubanga nze omu kubasooka okubuleekinga omwana oyo. Kati abamu ku bantu abamanyi nga bo batumanyi nga bamanyi bakakasa nti basobola okundaba twogerezeganye kubanga mwana wa muntu. Mujjukira omusajja gwe nabanyumizaako eyagamba eyali ow'omuluka eyagamba bw'ati ate banaye Mukama yeebale kuba ebintu byange nze wano si pretending nze sina fake life. Sina fake life, sina fake story, sina pretense. Bwe mba njogedde ekintu kibeera kyekyo katuleka mbajjukize. Mujjukira omusajja gwe nabanyumizaako eyali ow'omuluka eyakwatanga omusolo eyagamba nti ngenda kubashibisha obugwegwe liiti byayi baali bamukazaako liiti byayi n'agamba bw'ati ngenda kubashibisha obugwegwe ibyayi mu gifudi ngombo ngenda kubashibisha obugwegwe gwe bayita Venali yazaala oyo omwana ye mugalanda w'enju eyo Nakandi azaalibwa Kawumba. Bulijjo sibanyumiza ebintu bye Kawumba. Nakandi Winifred we Kawumba nange nzaalibwa Kawumba Semukombe. Kati abataka bagamba mmwe muli baana banju emu tugenda kuyogera nammwe abantu be Kawumba ku kintu ekikwatagana ku NUP
omuntu yenna bw'oba olina kyoyagala ewafande Katongole ng'olina afande Katongole nsobola omulyamu olukwe bw'oba oyagala tukwate ekyapa kyafande Katongole awo ng'ompayo eziwera bannange mbatwaleko ettaka nompanga tusobola okufunamu olukaaga awo nze nendi olukaaga tomanya nsobola okukukuta nenzijjayo ekyapa kyafande Katongole nenkikuwa waayi bikoma byewaffe mu nju byewaffe bya mu nnyumba nenfunayo baganda bange nga basatu abakanya nemba wako 10 kati nze nentwala olusanvu kuba byewaffe bya mu nju ebya nupu bigendera ddala paka ku international level bwoba ina byoyagala ebirala nga byewaka awo tujja kukanya naye ebya Uganda totawaana kukuba kusimu yange weewaawo mbu Winifred alina omusimbi omuyitirivu bamugambye uyu mutabani wa Katongole wano Kawumba wano naawe tujja mulaba nange mukube kusimu yange mulabe nedda mukube kusimu yange oyo muwala wa Venali mugalanda wa Pastor Sozi pastor wange Sozi oyo gwemba gamba omujjukira bwe nabagamba pastor wange yafa oyo yafa ebiseera awe gune mabega kawe yatubulira enjiri eka bwamala okufa mwanyina wa Nakandi ye yatekinga over ye kanisa bamuyita Sozi okumanya ndi wa mu nyumba weewaawo mugeze mukube ku simu yange bwe mwamina ddiro endala ze mundeetera nga zeewaffe eringa zikoma ku village level ezo muzireete naye ekintu ekikwatagana ku nkyukakyuka maama nnyabo temutawaana oyo muwala wa Venali musajja munyarwanda oyo n'abantu baabwe bakyaliyo e Rwanda era bavira ddala we Kawumba ne bagenda ne bakyalira abantu baabwe e Rwanda kati byenjogera mbimanyi abe Kawumba muli bazadde bange Semukombe Buwama Katebo Bunjako mbasaamu ekitiibwa naye ku nsonga z'enkyukakyuka nga muwala wammwe alina Anita Amongi over my dead body weewaawo Winnie Nakandi muwala wa Venali weewaawo tebakulimba mbuno era bwabaawo omutaka yakuliddeko ssente z'ombwa ajja kundaba kati noba omugende wafande Katongole kubanga mwatudde ne mukanya nti atujja kulaba Katongole mugeze oyo muwala wa Liti Byayi ngenda kukushibisha ubugwegwe nange ngenda kukushibisha ubugwegwe kubanga ibyayo gifudi ngombo temujja kufuna kadi nga muzivuga muziza mu NRM weewaawo nawe Nakandi nkumaze kumbe oli mwannyinazo oli eyo mwagejjageja nze nabaleka muli bwana buto muli eyo mwagejjageja muli ne Anita Amonge muli mu kutubba Nakandi weegendereze Nakandi nkumaze kakati njagala kwebaza bafutu soldiers mwebale nnyo mwebalire ddala bafutu soldiers ngenda kuyogera nammwe olwaleero mu nsonga zino wammanga mu kigambo kya Katonda ngenda kwogera ku mmwe bafutu soldiers najja wano nenjogera ebintu waliwo kodi y'abo abasajja gye bali mu kutambuza buli lwe babagambako nti abange omubaka Teddy Nambooze ow'Empigi n'Ekiyaga n'abantu ababafaanana buli lwo bagamba abo babbuloga Museveni abasasula bakuba ekibiina mbunno ife oba nze kaneeyogereko nze mbunze nabasaba ssente ne bannyima ssente kyenva mbakuba mbu Kiyaga ne Nambooze bannyima ssente oba nagaana okulyeza mukama wammwe abasasula ndyeza mmwe mmwe abatwala obusamambiro okimanyi mmwe bulogo omu nga yagambye okulya ssente alya ssente zisinga ezammwe nsobola okugatta ezammwe mwenna kokasizeemu alidde zonna nenziri omu okimanyi gwe Nambooze ssente ze bakuwa neze bawarama oba Sefuko akusinga okufuna ssente wa Museveni kuba gwe bw'ova mu parliament toyina influence naye Rama asigala wano ng'akola Rama buli lwaki kyovula bamufula bize ne bamuzeno ne bamuwa zino Rama ssente zasobola ofuna ewa Museveni obe wasali musale tasobola ziwa MP njagala muleeta obukakafu kummwe oba kuliko yali ayogedde nange oba kummwe kuliko gwe nali nsindikidde message ne mugamba nti nompa ssente mumala okola agakola oberugamu ngana nti eza Museveni n'enjandi enzizo gwe Nambooze nga bwakedde leero ku makya ng'oyagala Museveni nga nange muwagala ani asooka omufuna ne mugamba nti Museveni wamateeka wano oba njagala kulaba yali agamba kukwata private jet ajje wana nsisinkane ndi ezizo gwe Nambooze
njagala kubaza najja nenjogera nga otutte bakansala bonna najja nembuulira abantu ku bintu ebyali empigi wa influencinga bakansala noteekamu ssente aba NRM ne batwala leadership ku district empigi ate nga ffe tusinga obungi nenzita nembyogera nembigamba abantu kasasiro yenna gwokozeko n'okwata bakansala n'obatwala ewa Museveni ab'empigi aba LC5 n'obatwala n'abamu ku bo ne babagulira amamotoka nenzita nembyogera ne bagamba mbuno nnimba abaana b'ebuwamajjo njagala kwebaza abaana b'ebuwama babadde bamusiseemu eddokooli oddangamu nedda oddangamu abaana b'ebuwama babadde bakusiseemu eddokooli bankoze bubi bali kusiseemu breathing pipe eyo ne bagikalirira ne tugirya sala wano twabadde tulina ogirya sala wano Power. NUP everywhere. awo twabadde buwama Mbadde nsaba awo tetuluse mbadde nsaba mwebale kukunga bannange owulira people power banga balebe sotinga people power our power NUP everywhere kati mukwatanga ulinde mukola bannange mwagala okukola oluyimba olwo lugenda kunkubisa strike owulidde wulira ebigambo bino abaana bye bayogedde ekyokwekandaga omubaka omukyala ng'ayogera omubaka omukyala oyo Nambooze Teddy y'omu ku balwanyisiza NUP naye abakulembeze bakunga balinga abamusiikira ekituluma omukyala oyo yatuuka ne ku sseerigamba bw'agenda kuyambako NRM batuwambe nga bakusojja ye aba NRM bayitemu era nga tudda mu miitingi ng'ezo nga tukola ebintu ng'ebyo omukyala oyo yateekamu ssente NRM wangule obwa sipiika ku disitulikiti tubimanyi abakulembeze baganya obibuulira abantu kati ffe pulezidenti yatulagira tulabise abantu abo yatulagira tulabise abantu abo kubanga ffe abaddala ffe tukola ebintusasudde bannaffe babasiba bagadaffe bali mumakomera bakirewo kivumbi bali mumakomera basimaati abantu baffe bali mumakomera amaceta ali mukomera kikyemuzaako kati tugenda mugoba mu nkiiko tetukyamwagala mu nkiiko za kibiina ez'NUP omukyala na buli muntu agenda okuzanyisa NUP kubanga eri ku musayi gw'abantu bakyeyune ddaani bafa balita nabukenya bakawuma yasiini omuntu ayinza okubuuza lwaki muvuddeyo kati tuvuddeyo kati kubanga bwe budde obutuku bwe tusuubizaamu tuwamba 226 bwe yatusuubizaamu tuwamba era bwe tuli mukati abo nabo Museveni yabagulidde data abo nabo nabagamba juzi ebigezo bya P7 bwe bikomyewo Nambooze aregisterinze abaana ng'abatwala abawa basale ng'agamba ng'atuuza azimbye obubonde eyo ng'abagamba NUP eyinza okunnyima kaadi naye ngenda kujja independent ayagala kwefuula kitala kya bwojo obu era yagambye eri abantu abagamba nti NUP egenda kunnyima kaadi naye ngenda kujja sabi bagamba wano gwe mukazi gwo oyinza okuddawo n'olowooza mbuno twerabira okimanyi nti ne bino ebintu tubijjukira
so wange yetalina kyakola okuleka okuziikana kwa byennyimbe owange talina nnyo kyamaanyi mulandu ye takyadda talina kyamaanyi naye anti alinabeera odiyezo omusijukira alinabeera manyi dokita yalina ekitiibwa kyange ekyo kikulu nnyo naye nsigaza okutulamu bwange ate ne mbaa n'emesagi okuwa mesagi ennungi tekyetaaga nti ovumye olumbi ono okoze biki nedda era sikuwulira ne bw'oba oyogera nti ovumye kati bo bamanyi nti olina kulumba oli n'ebirala ffe ate naffe ebyo twabidirya nze olaba ne bwe ŋŋenda ku mukolo soogera byakulumba era abantu nakyusa tooni yes tukyusa tooni ffe tebabakakamu akaseera kali bwe kanaatuuka njagala tudde mu meeting ngaye abantu oba babiri kwasaagala abantu babiri omuzadde bali nagamba nenamboozi bwati namikodize ngaakola bwati ate ne wabeerayo entayi nnyo nga bankuba ate omumba temusobola kuwangula kubanga nabo bagalaba nti nenamboozi talina ono okukitegeera wali bo tebalina kyakunkola era nina okuba naye ngirawa nze kyewakoze bansanyusiza wazzeemu okutambula mu bantu ekyo kibadde badde America nga n'obusungu mwebuli eno byaba tunawo bamanyi odi ezo zonna nze gunizina Nambooze yagamba bwati wulira azaagala ogenda kujja mu kabokisi tugenda kuddamu tuzikomyewo ezo audio yagamba bagenda kukwata amasomero anaagaana okuwayo essomero okubbiramu akalulu anamanya baleete mundu baziteke ku mmeeza naye wulira Nambooze nga bwe yagambye yagamba ezo audio zaafuluma naye tewali president kye yakola ekibiina tekina kye kiyinza kukola anti ffe tulina ssente Nambooze njagala bwegaane gobulira ki kye yagambye nga guni ng'agira nnyonnyola anti n'ekibiina kitambulira ku ssente ate ffe tulina ssente kubanga bwe kiba kiyagalayo ebisatu nze oba kiyaga ffe tusobola oziwaayo nze oba kiyaga kyova olaba tewali na kye baakola owulira n'agamba bw'ati era tujja kuddamu tufune kaadi kubanga era ekikulu ssente katulabe oba byonna essente ebimala ffe twagala mutima na bwerufu twagala bwerufu twagala mazima mukazi gwe tulaba nga NUP y'amaanyi nekuwa kaadi tujja kitamu emawokota teeka waabiri tojja kuyitamu empigi ne bwe banakuwa kaadi tujja kitamu gwe wekowa kaadi ajoggwa katulabe nogamba mbwe ekibiina kyagala ssente tebafaayo ku biki byokola muganda wange ento okukulembera omulalo size ziba zimutwala naye era ekyo tokimanyi okimanyi nti omulala asemba mabega ng'alina ente 200 naye ente ekulembedde ekyama wayagala ekyame ate nga tagenze zikulembera ati aliawo omanyi ati aliawo omanyi lwaki Katonda alonda nnyo abantu abalunzi omanyi lwaki abakulembeze abasinga mu Bayibuli Katonda yabajja mu kulunda omuntu ng'alina ente 300 ng'asembye mabega ente ekulembedde ng'eri mu kilomita ekyama wayagala egende naye communication yawo gundi ereetya connection ebeera etya ente okukyama oli gundi asembye mabega weyagala kyama olowooza bakusiriikirira naye gwe Nambooze kale kola byokola olubagambako nga mugamba mbuno ffe Museveni atusasula Museveni ffe basasula kati nze mbuuza babuloga ffe twalidde 10 wadibaga ebintu by'oku district empijaawo nenzija nembigamba abantu abaana ne bakutereka abaana bagambye bakutereka mpaka kati ekiseera ekituufu lwe kituuse otambula mu byalo nga okubira NRM campaign ye bannaye musooke mulindeko bannanga akalulu kagenda kutula namukadde omugongo bane simanyi obaka kantu ngenda kalaba maama mukama nyamba kanaku nga 3 kati nakalaba bannanga akalulu kye kakola abantu mukama nyamba ndaba akantu kano naye ate gundi egenda strike bannaye strike video y'olwaliro egenda kunkubisa strike sokolindeko mukama ndaga akantu kano mangu nkalabe bannanga akalulu kye kakola abantu omukazi omukulu yatukunamidde Ameja kyambadde aliwa bannaye mukampereze oba kankubya strike kali mu misinde
mbuno mwagala simanyi mbuno yali akoze Ameria kyambadde yakolera ki abantu b'egindi abantu yabakolera ki mutumanyira wano simanyi mbuno yali akoze yabakolera ki nedda mutubulira oluguudo lwe yakola nga gundi nga nupu erutemyetemyewo nerujjawo bannange waliwo akantu ne mukama katonda nyambe mukama nyambe Ameria kyambadde omukazi yatukunamidde wano mbusimanyi bannaye mukampeerezeeko yakampeereza ddamu okampeereze akalulu kabafuulidde eddala eki ebitagasa banange mukama akantu sikalaba ate yakampeereza alabika taliiko kinakirabira nti okabalaga ati mbeera n'ebintu bingi ku mutwe mubadde mugenda kwerolera ebintu olukazi olukadde lujjajja luli mu kwezinisa ebintu mbuyayiseeko mu ddiiro nebani yakampeereza akantu ako mugalali sikalaba bagangize app n'oyo omukazi nambooze mbu kubanga abamu kumwe babasuubiza obwa minisita mu gavumenti empya simanye ya muhoozi mbu mugenda kubeera ba minisita ne bwe munaagwa otambula okuba NUP ku byalo otambula ekiro simanyi mbu noweerera abaana 400 mu mawokota mbu ogenda kujja independent NUP nga ekumye kadi lwaki weeralikira NUP okuma kadi NUP wagikola ki banaye akantu kambuzi kanzije ne kumulamu ate ne kambula wamale kanzireyo wali ate mugenda kulola olukazi lwa Ameria kyambadde figa emulinge ya fulu figa banaye fulu figa alina figa fulu figa yayambadde ku misinde gya muhoozi nabadde ndi emmere nene mu okulya nenjivaako wama kanzireyo ku programu yaffe kanziremu kubiri byembaddeko ow'ekitiibwa sekuritale geno sekuritariyeti ya NUP His Excellency Kyagulanyi Ssentamu omukazi oyo Nambooze yagambye sente ze zikola ku kitebe ate ye yazina mutekumuwa kadi sente ze zikola ku kitebe mbuye ensonga lwaki ne bwe twogera ono bakampeereza kandabo bakampeereza keeko very good bane kyenva nkwagala banne kyenva nkwagala webale nnyo webalire ddala labayo laba Ameria sikia laba Ameria laba laba bannange laba Ameria mbuna akalulu laba laba omugongo laba alwana okudda mu myaka 18 naye biganya omugongo ne bufuyirira omugongo ne gugaana omugongo ne gugaana guliko gulimu emisumaali yeefukudde paka lwakoye naye Ameria lwaki temutuwummula kati wameeyo nvuddeyo audios za Nambooze tugenda zikomyawo ngenda kuddamu nziteke ku kitebe Nambooze sente ze mulidde zimala Nambooze ow'empigi gwe ngamba bye mutukoze bimala temugenda kutwongerako birala mbabuulidde tekawo abiri bwe muvumise ekibiina sebo mbwe ekibiina baagala sente mumwe abalina sente mbu mama Ameria yali akoze yakola ki Ameria yakolera ki mpigi kitubulire yakola ki Ameria yakolera ki mpigi otubulire kiki ekyo kyakolera mpigi ekigwawo mu myaka 5 ng'ebyobote n'amini bikyaliwo muli basiru wameeyo nvuddeyo abekawumbe Winfred Nakandi mugeze mbu munoonya mumpe sente mugenda kundaba oba bulijjo ze ndyamu muzimba
tugeze mu program Kasoro wandiso china chi NRM Rose na Mayanja Nsereko alangiridde ng'ekibiina ki NRM mukigenda okutuuza abakulembeze ba NRM mu Bende okumala wendo liito ezeraliikiriza ekibiina mu kiseera ng'akalulu ka 2026 kabindabinda asinzidde mu lukuŋŋaana lw'ababaka ba NRM abava mu Buganda lwe bakubye mu kibuga mu Bende nga bakulemberwamu Mbaka Lubega Bashir Sempa akiikirira munisipaali y'e Mubende mu Parliament. Katubirabe. Ababaka ba Parliament okuva mu Buganda b'ekibiina ki NRM bakyatalaga ebitundu by'eggwanga eby'enjawulo okubunyisa enjiri ey'okwagazisa abantu ssentebe w'ekibiina kyabwe Yoweri Kaguta Museveni. Bano olunaku lw'eggulo babadde mu Bende. Abamu ku batuuze mu kitundu kino baabulidde ababaka bano n'abakuba mu kibiina nti okuva mu kibiina kyabwe kwavudde ku bbula ly'amasannyalaze, amazzi n'emivuyo okutaka mu kitundu kino. Tuyinza okwebuuza lwaki NRM tekoze ki ezidde wansi. Kintu kikulu nnyo bali babasasuliranga ssente ne babeera mu mataka ffe waffe nga bagoba bugobi naddala ng'ab'emaduze gyenva mutuwa n'akasente akasapooti akatuwagirako nga tuvuganya n'abankyukakyuka mutuwa keekamu n'ab'ebyalo abalina aba NRM abangi kisingira ddala wano nga ffe abaliko obukosefu Bende district twebuuza ffe abaliko buli mutwalyaki baminisitazi bavangayo ne bajja kununula NRM wansi mumazeemu emitima gya NRM wansi esigadde ku ngulu tuveeyo ku lwa NRM yaffe. Enjawukana mu bakulembeze mu kibiina ki NRM zabadde ku mwanjo abamu omukolo guno bagwesambye ogwategekeddwa omubaka wa munisipaali y'e Mubende Bashir Lubega. Abamu baatuse n'okulaga nti waliwo bannaabwe mu kibiina be batagenda kuwagira. Ku babaka bataano abakiikirira Mubende mu Parliament, ababaka 3 tebalabiseeko kugatta ne ssentebe wa disitulikiti ekyaleetedde abantu okubakolokota wamu n'okubawerekereza ebisongovu. Chairman wa district aliwo ye kansa ya Mubende number 1 amazeewo NRM. Ogambye eki? Tusaba mwandibanga muzze kuwerekera NRM ng'ebulira mu ntaana ya opposition. Mufuneyo akadde mwenga abakulembeze aba NRM mukomewo e Mubende wano twekalire mu kasenge kaffe twogere ebituluma nga NRM. ne Mubende yaffe kufanga tugirabanga ya NRM era mbalabula mmwe kasita mulabanga fulaga yaffe ya NRM ya district nga criminal agitutte tugenda kulonda Pafuradito n'omutima gumu. Kife abakyala b'e Mubende okutwaliza awamu tuyambiddwa kitono kubanga nekye batuma omubaka tetukituukako twamuyita ne mu kanso yaffe yagaana okujja ogikiikamu. Omubaka Bashir Lubega Sempa yalaze okutya nti entalo zino ezitatadde tezikoma kunafu ya NRM kyokka ziremesa enkulaakulana mu kitundu kyabwe. Enteekateeka waliwo enteeka abantu ab'omutima omubi balaba tusitudde oluwombo lwaffe Mubende municipality ekyuse kati bakutte omusumaali Mwabatalina ttooyi. Mwabatalina ttooyi. Omubaka William Museveni Ndooli omubaka bw'ekula South abadde ku mukolo guno asabye abakulu mu kibiina ki NRM okugatta abakulembeze e Mubende abatakyali makambugo obumu busobola Mwabatalina ttooyi e Mubende gundi ate nga mutuukera enkoko akalulu ne gonja. k'NRM njagala basaba uteekewo enkola eyinza okugatta ababaka Oyo nno ye Museveni oyo ye Museveni. mutunuulire ensonga abantu bano ze boogera omubeera nga munnamu atayogera oba atatusa nsonga zammwe obuyinza mubulina omwaka ogujja okutereeza ekyo obuvunaanyizibwa buki. wabula amyuka ssabawandiisi wa NRM Rose Namayanja Nsereko asuubiza okutuuza abakulembeze ba NRM mu Mubende basobole okunogera ekizibu kino eddagala. Njagala okwebaza abantu b'e Mubende municipality ng'ensonga muzigyeyo bulungi nnyo tuziwulidde bulungi nnyo ate n'ebikoleddwa ne mubijjayo bulungi. Twaha Kagabo omubaka wa Bukoto South abatuuze b'e Mubende bamunaabidde mu maaso ne bamugoba kazindaalo babadde agezaako okwogerera amafuukuula ekibiina mwe yava ekya NUP. Waliwo akalwadde akaali kajja kalya era ne wano mu Mubende kabadde kajja katandika okukola ki akalwadde ako bakayita nuupu. Awo NRM teyagala kwogera ku nuupu owulidde abawagizi bena vaayo kajja kubatawanya vaayo muwulirize tubadde vaayo terera tewali DJ wa nuupu DJ abawe Jumakiria NTV akawongezi. otegedde nti bannayuganda bategeera otegedde nti bannayuganda bamanyi kye baagala bafutu soja bagamba owa NUP nti was a problem
aba NRM bagamba wa NRM nti waza problem banna Uganda be bakola babimanyi abene UPC be bagobye Kagabo naye atera abe NRM si be bagobye nani Namboze Buwama si be bamugobye abana bagambye mbuno mbu abasoga bali balina kuba America abasoga balina kuba America abasoga businga banaga abasoga mwe bali nyomwe bali ddala ensonge mmwe tubadde Kawempe nga batulaga nti ebitundu ebirala byonna biri bulungi Kawempe ono yatafuna ku buweereza bwa NRM yensonga lwaki mu Kawempe waliwo problem era nga bakulaga nti waliwo wonna wali bulungi kati tuli emubende bagamba mbwe ensonga za NRM emubende ekyo ensonga za NRM za gwanga lyonna problem ye gwanga lyonna NRM tebabalimba abantu b'emubende abantu b'emubende mujjukire ebizibu bye muyiseemu tu ebizibu bye muyiseemu Uganda yonna ebiyiseemu Uganda byerimu obuzibu bwa NRM buli ku service delivery obuzibu bwa NRM buli kukutta ba elders abegwanga njagala mbabuulira ebintu ebinene ebitukwatako Museveni asse yatandika okutta abantu abakulu ababeezaawo eggwanga ngalowooza mbwa jadditwala kyovula batusigaddewo ffe abatabuulirirwa kyovula bangambye ab'Ekagumba tebagezaako kunkubira simu nga Museveni yatta Kisumba Dr. Kisumba tekamwawo ononye Dr. Kisumba ye yali dokita w'emitwe emitima mu Uganda yonna ng'akola mu Uganda gundi n'ebweru ba Museveni abo ne bamutta Dr. Kisumba azaalibwa waffe Semukombe ani yamutta kati wasigaddewo ffe abataliiko be babu tewali atubuulirira temutunyumiza gaboozi Museveni yatta Cipriano Kizito Lwanga Museveni n'ayingira mu magye natta Jeno Kasirye Gwanga Museveni ekimuvunaanyizibwa ekireeta bino kubba ttaka ekibba ttaka Museveni ekimuleetedde bino byonna kubba ssente y'omuwi w'omusolo ebintu ebinene bye njagala obbabuulira baleme kubateeka obwongo bwamwe ku nsonga za mubende zokka ensonga zino nnene nnyo emubende mulina amasanyalaze mulina amazzi mulina amasomero mulina amalwaliro juuze eggulire eddamba kuba neerabidde okulitegeka wano eggulire ly'omubende ate bwe ndinoonya kati nsobola oddifuna emubende temulina ttooyi emubende temulina ttooyi nani nedda admin nonyeze gulire ndi olimpeeko wano reference ebola lya Kabuyonjo njagala ly'emubende lyesemba bule lino ly'Ekawempe njagala ly'emubende emubende temulina Kabuyonjo NRM ebalimba kakati njagala mbajjukize ku nsonga z'emubende omanyi mugenda ne muddawo ne mwesirwaza nga bazze ne babagamba ebyo ebyekisiru bajja kujja bababuulirawo ebyekisiru mwerabire nze kambajjukize ebyewammwe kambajjukize ebintu by'emubende saagala wano kwebuzaabuza mujjukire eggulire lino Namutebi olwaleero omubiri gwe gusigadde ku kyalo Bugiri ekawuko mu disitulikiti y'e Wakisojja aziikiddwa ono yatemulwa ku bbalaza ya wiiki eno abasinze ku ttaka lyalinako obuvunaanyizibwa ku kyalo Kituule mu ggombolola y'ekirwanyi mu disitulikiti y'e Mubende wamu ne Bba Abdallah Kayizi abakulira ebyokwerinda mu kitundu kino olukongoolo basinze ku lusimba ku bannabyabufuzi abeegula obuganzi mu balonzi abazze babasigamu ebigambo ebikuma omuliro nga ne mulumu ku nkiiko ezaatuula okugonjoola ensonga zino nga Naava tannafa abakulembeze baawulibwa lunye nga beewerera Naava owulidde omunyarwanda kye yamugamba akula gwe bajjako ettaka lye ebyagudde ku Naava tebyeraliikiriza bannannyini ttaka bokka mu kitundu wabula ne bannakibiina ki NRM bamutta ne bbaawe nga bano beewuunya butya bino bwe bigenda mu maaso nga gavumenti gye bawagira etunula butunuzi bajjukiza mukama waabwe Yoweri Museveni nti bwe yali emubende nga basaggulamu akalulu mu kulonda okuwedde yabasuubiza okukwata ku ntalo z'ettaka mu kitundu azimalewo ng'osanga kino kyekiseera mu 96 wayimirira Kasambya twali baana bato n'ogamba nga pulezidenti wa Uganda tebagenda kuba muntu mubende ku ttaka 96 wabirabidde tuli baana babalwanyi kati myaka emeka gino
nti n'ettaka lyennyini n'ava nebba okutirimbulwa omukulu yalitegeerako kyokka n'ava atuuse kuva mu bulamu bwansi ng'ensonga ekyakandaaliridde. Otukabiza amaziga ng'abakyala ng'abaki tulagewa mu Mubende wano nyina ennaku Pulezidenti Museveni vaayo olwanirire munnamubende ku nsonga y'ettaka. Ndi munyiivu n'obunyiivu n'okusinga bwe nali nanyiiga ogwasooka okulaba nga abantu otandise okwetta. Okuttibwa kw'abantu ebutoloogo pulezidenti wagamba gwe saava n'ava yafudde. N'ava bamala okufa batandise okukwata abantu ba bulijjo bano abantu be balonda NRM be bawagira NRM. Saava ssebo pulezidenti Museveni oli ludda wa abalwanyi b'okunsi wansi tubonaabona. Beebuuza lwaki gavumenti tegula ettaka eririko enkaayana nga bwe yali esuubizza olwo abatuuze abalikaayanira ne balikkalirako bulungi okusinga okubaleka ne bagujubanyira kye bamanyidde ddala nti si kyabwe. Ebintu bye twakkaanyako pulezidenti Museveni essaawa zino tebikolebwa Mubende. Ffe abantu aba wansi naffe tuli mu bulabe tweraliikire tuyinza okuttibwa essaawa yonna. Kubanga batta abantu abaagamba nti pulezidenti Museveni ogenda bagulira ebyapa by'ettaka ogenda babibuliza ku mataka gaabwe. Nti n'ekisinza okubajjayo kwe kuba nti Mubende kye kimu ku bitundu bya Buganda omwasinga okuva akalulu akaawanguza omukulu ng'okuddamu okukamusaggulira kwandiba okutema ku lw'ennamuganga kubanga bajja kuba ensonga y'ettaka eboogeza birimi mu bantu. Banna Mubende mwerabidde obwo obulumi mujjukira abanyarwanda bwe bagenda ne batta oyo omukyala n'ava ne bbaawe n'abaana ne bagala obatemula ne babakuba emisekuzo ne babattira mu nnimiro. Mujjukira ebintu ebyo byaliwo ng'ennaku z'omwezi byaliwo ng'ennaku z'omwezi 13 ogw'omunaana 2023 ebyo mubyerabidde wuno. Bulisimu jenfuna egamba oyo omukyalo wange bagwagala ku lusaniya. Jibadde miranga nakwazirana ku kyalo bukiri ekisangibwa ekisubi mu gombola y'Ekatabi. Museveni abatutteko emmwanyi zammwe emmwanyi ze mulime wakka Museveni azitutte. Museveni abantu abatta misana ttuku abaana baffe bali mu kkooti z'amagye wabula bakugamba mbwe ekizibu Mubende yokka ye bwe babeere mu Mubende bakulaga NRM Mubende weetakoze wawalala weekoze wa NRM weekoze najja wano ne mbabulira ebintu by'emmwanyi nababuulira ku nsonga z'emmwanyi ne mbabulifinga ku nsonga z'emmwanyi abantu ebintu ne mbagamba Museveni bagenda kuteeka entiisa mu mmwanyi basobole oleete emmundu nga muwakana. Bino wabirabye bino byo mwabirabye oba mugenda biraba mulundi gusooka. Ati dwa Sande Steven ngono myuka wa sente wecha bakigando bi mukombole mijwa lisimba bule era ko bali babyeke bwanyize kigali wandi sanda kutese nyundo maiko musiriko gwe mwanye bwatu nagenda ita sente wecha lukafuma mbazira senyonda abatekiza nti bakene muji batese lolo tose munyumba naje embaze nakono muko mukakaranga myuka sente be Sande Steven afirida kafuma dusiro mtoli temasaka nabi walataka kulagenda kujaba nainga mu nyumba naje yakakumbi nasoka kuba basikia mani eggulire ebyo nalisoma dda wano nsoma amawulire ne munsekerera najeyo akakumbi n'abakoona olumaze okukoza taata ate nakwata nono abadde kiyamani ne nakola ki ne namutandika senyeri wamaliza okolete muliro nadduka amisira kino poliisi emuyiga nyina w'omugezi firimu singuza ategeeza nti okutuka ku mwana we komukuye wala nakola muvaamu ekyaduka kimanya kimanya mugende wandisoma eggulire eryo saali masomera dda ebbanga lya myezi ng'emeka emabega terigenda weza mwaka era kakati ekyo kitegeeza nti kakati emmwanyi zonna zakukuumibwa mundu kakati awo lwabwogo ayongedde okuleeta entiisa mu mmwanyi asobole okuzikuuma muddangamu. Saababuulira ku mmwanyi nti bagenda zifuula nga vanira saabagamba nti emmwanyi buli weeri bagenda gitekako okati oyo abakubye enkumbi nadduka tebagenda mukwata tagenda kuddamu labika agenda mu kitundu kyala fulire kubanga amaze okuleeta entiisa buli alina emmwanyi buli alina akasirika emmwanyi alina okusaba emmundu. Nabagamba ntya we nabyogerera nga tewali mmwanyi weeyogerwako nga nze mbireeta mu security alert nti meeting eyatudde yabadde ku mmwanyi mbuba mu kutabba emmwanyi nabagamba mujje tuyingire mu nnyumba tukaanye n'abayingiza mu nyumba n'abakubiramu enkumbi eyabbye emmwanyi n'abakuba enkumbi n'akuba chairman ne vice chairman. President yatugamba ebintu bwabawo okukanya tukanyize mu musana lwaki mukanyiza mu nyumba mu kisenge nakuba chairman enkumbi nakuba vice enkumbi nadduka
kakati awo kitegeeza buli alina emmwanyi tokkirizibwa kubeera na mmwanyi nga poliisi temanyi kubanga senga bakukuba akakumbi olw'emmwanyi gubeera gukusinze kati buli muntu alina emmwanyi olina okufuna emmundu omusirikale najja n'akuumanga emmwanyi kati azikuume ozinoge ozitunde nga tamanyi nti no wazitunze okitegedde abantu be bannayuganda mwenna muzuukuke ffenna tulumwa kimu pulobulemu yaffe NRM tuyinza n'ogijjako leero pulezidenti yagambye bw'ati mukole eggaali bwe mutuuka mu kalulu esobola okukuuma akalulu naye bwe kuba kwerwanako kati musobola okwerwanako kati bwe mukola eggaali tebayinza bajjamu muntu mumutwala drone ne bwejja temujjaawo naye mwe bigambo pulezidenti byayogera tubitegeera oba tetubitegeera yazza tutemera amakulu g'eggaali n'atuleka tutegeera ekinene ekisingako awo yagambye mwe mukole eggaali buli kye mwagala musobola okukikola kati ebyo bye mulaba mu kutabangula emmwanyi okutandika okutaba chairman eyo ntiisa kati ekyekyalo buli omu agenda kusaba omusirikale okuuma emmwanyi nabagamba ntya ku mmwanyi ne bamuliko okuba dategerekesera sibye bagambye nti okufa kwa kitaabwe bakunye kuva matawo kubida amasemo ku ttemo lyo ne basaba byokugenda okukwata omutemo era bafune obwenkanya batuyambe bamukwate bamusibe bamutwala butabika bamutwala bamusiba bamusibe banamateeka mwenna mujje mutuyambe omutemo ona mumukwate kuba agenda tumalawo ffenna okimanyi nti eyakuba ab'emadudu takwatwanga mu abantu b'emubende mujjukira Museveni kye yabakola nga ayagala ettaka lyammwe tetuba kulwana nnyo mujjukira kye yabakola mu biseera bya Ebola mujjukira kye yabakola ku Ebola mujjukira Museveni bye yabakola mu Ebola abantu b'emubende bannayuganda mujjukira ebintu Museveni byabakoze oba temubijjukira ate bannayuganda kambabuulire musituka twejjeko Museveni kangende kugulira ddala okusooka benna njagala kubeebaza bannayuganda message yaffe gye twayisa wano ku social media ye Uganda yatambula neetuuka kyova olaba abantu mwe mbarespectinga nnyo kubanga mmwe bakomanda abatuufu bannange tulawule yakakasizza nti tagenda sisinkana Museveni omubokinabe owa Burkina Faso yakakasizza tagenda kusisinkana Museveni yakakasizza nti Museveni assa abantu abawera Museveni oddangamu mwe bannayuganda Museveni tumusobola okumukubanga tetumukute nako babadde baagala okuliiraawo obuyinja tulawule yakakasizza tagenda kujja kukyalira Museveni nga bwe yabadde amusabye naye bw'abanga awulira ebyo ebipale ng'awulira azitowa mu bipale atambula ajja Uganda kyana Museveni tasonyiwa labayo okumanya nga Museveni tasonyiwa akawungezi kkooti ewozesaawo obukemuzi eragidde eddwaliro ekkulu ery'emulago okwekebejja embeera ye yali minisita omubeezi ow'ensonga z'ekalamoja Agnes Nandutu okuzuula obanga ddala temusobozesa kwewozaako ku misango egyekuusa kubulankanya mabaati g'ekalamoja ekiragiro kino kiyisiddwa omulamuzi Jane Okuo Kajuga ali mu mitambo gy'omusango guno oluvannyuma lwa Nandutu okugaana okwewozaako ng'agamba nti mulwadde omwaka oguwedde kkooti eno lwe yasalawo nti Nandutu yalina okwewozaako okunnyonnyola engeri amabaati agaali galina okusindikibwa ekalamoja gye gafundikira ku faamu ye Esseta Mukono emirundi ebiri egiyise nga Nandutu agaana okwewozaako ng'awa ensonga z'obulwadde okutuusa olwaleero omulamuzi Kajuga lwamulagidde ku mpaka okutandika okwewozaako mu ntuulo olwaleero wabula Nandutu asabye alabe omulamuzi Mukyama amunnyonnyole ku mbeera egyatasobola kwogera mu lujjudde eky'omulamuzi kyagaanye omulamuzi ayongezaayo omusango guno okutuuka nga 5 omwezi ogujja nga mu bbanga eryo alagidde eddwaliro ly'emulago lyekebejje embeera ya Nandutu era lifulumye alipoota Nandutu ne bannamateeka bagamba nti ate wanyizibwa embeera emulemesa okussa obulungi n'okwogera era nga y'ensonga lwaki tasobola kwewozaako okumala enfunda 3 eyali minisita omubeezi owa Karamoja Agnes Nandutu abadde yeewoma okulabikako mu kkooti ewozesa abalyake okwennyonnyolako ku bigambibwa nti yezza amabaati agaali galina okuweebwa abantu b'e Karamoja ono ng'ayita mu balooya be abadde ng'ategeeza nti yafuna okwetukuta kw'omusaayi ng'abadde akyalina ku bujjanjabi nga n'olwekyo tayinza kufuna buyadde agayimira mu maaso g'omulamuzi okubaako ky'ayogera
kyokka olwaleero bw'alabiseeko abamuwolereza abakulemberwa Kale Balaka bategeezezza omulamuzi Jane Okuo Kajugo nti omuntu waabwe tebannamunnyonnyola bikwata ku musango guno nga Kale abadde tamanyi kyagenda kwogera singa ayimirira mu kaguli. Omulamuzi bano abategeerezaawo nga ye bw'akooye Katemba waabwe Kale n'abawa essaawa 2 zokka batuuze Nanduttu ono bamunnyonnyola ebikwata ku musango n'oluvannyuma gy'atandika okwewozaako. Omulamuzi bano ababuulidde nti y'ebiwandiiko ebimubadde mu maaso bibadde biraga nti omukyalo oyo asobola bulungi okuyimirira ne yennyonnyolako nga mpozi balina akakodyo ke bazannya okukandaaliriza omusango. Bano bakakasizza omulamuzi nti omuntu waabwe bagenda kumuyambako okukakkana obulungi ayogere byonna kkooti byeyagala okuwulira nga bakomyewo oluvannyuma lw'essaawa 2. Kyokka yategeezezza kkooti nti n'okwogera tasobola afulumya akyomera bannamawulire obutamutunuzaamu kamera zaabwe. Nga kkooti ekomyewo Nanduttu nate yeremye okwewozaako n'asaba omulamuzi nti waakiri bayingire mu yaafeesi ye amulage bulungi awamuluma awatamuganya kwogera bulungi ekintu omulamuzi kyagaanye. Omulamuzi Kajuga ajjukiza Nanduttu nga ye bw'atali musawo Kale n'alagira eddwaliro ekkulu ery'emulago limwekebejje bulungi limuweereze ne alipoota kwagenda okusinziira okulaba ekiddako ng'ennaku z'omwezi 5 omwezi ogwokutaano. Omulamuzi alagidde Nanduttu ne bannamateeka be okujja nga beetegese bulungi okuwa empoza yaabwe kubanga yakooye okumwogeza tolototto ng'ow'omumwa atakuba. Kyokka bannamateeka boono basigadde balumiriza nti Nanduttu teyalwala musujja gwa nsiri gwokka nga alipoota omulamuzi gy'alina bw'ebadde esoma wabula olumba olumubala embiriizi lunene nnyo nga terumuganya kussa bulungi. Omulamuzi olutuula aluggalidde mu bunyiikaafu ng'alinze lwanga 5 Meeyi lw'anaafuna alipoota ku bulamu bwa Nanduttu ono. Wulira. Lwaki Nanduttu yali mu muguwa gw'amabaati? Ojjukira nga Nanduttu mu bannamawulire ye yatandika akanyomero ka Agnes Nanduttu point blank ku parliament ng'alabisa bamafiya abo. Minister yebase, Honorable Minister, sleeping why sleeping? You not sleeping? Sleeping why? N'alabisa abasajja abasajja tebasonyiwa. Abasajja tebasonyiwa ne basereka ne bamuluwalinga mu trap. Ne bamujja mu mawulire ne bamuleeta mpola mpola ne bamuleeta ne bamuteeka wano. Kati mu bantu bonna ababba amabaati ye yali ku lutinga enkejje. Agnes Nanduttu point blank ku parliament Museveni tasonyiwa. Waliwo abakazi abagenda okulya obutwa mu State House muli bemutunga awo. Muli banupu. Mukoza appointment okusinkana Museveni. Mumanyi lwaki mubawunsiza emirundi 3 babadde bakyabanoonyerezaako mubani. Confirmed muli banupu. Nedda mugende mu State House. Nedda mugendeyo. Museveni tasonyiwa. Nanduttu ali mu kusasulira biri kubanga obuntu obwo point blank obwo bwe yakolanga nga yakuba banene bokka kisekandi kisumagidde. Bigundi byani? Ndugu bannange mbabuulire Lugunda yabba amata mu COVID. Ndugu Lugunda waleta kabangali n'otika amatooke n'amagi n'amata Spice Diana bye waba Nakawere nga Mama Beni Nakawere bwanaku muzizo. Ndugu yabitwala. Ndugu Lugunda oyo omukazi Agnes Nanduttu yalabisanga bandugu ne basirika ne bamuteeka mu trap. Yalimu omuguwa gw'amabaati. Why not speaker? Why not speaker? Why not Nabanja? Why not other ministers? Why Agnes Nanduttu Museveni tasonyiwa? Era mu abamukola ebintu mubimukole nga mukimanyi. Kamalo kulaba wano. Gulire kiri omulumpadde gwe. Eddoboozi nga liri wansi. Bano bagamba nti bolekedde okukwatibwa endwadde enkambwe era basabire kikwatako okubaddookirira. Nawe mukazi gwe tuyongere ku ddoboozi. Abatuuze ku byalo 3 okuli Kisenyi, ku Bunyonyi n'ebirala bolekedde endwadde eziva ku bukyafu oluvannyuma lw'amazzi ga nayikondo ge babadde bakozesa. Wamma be bano ab'emubende. Beebo. Naye eddoboozi liri wansi. Bana ab'emubende naye gundi. Namwe BBS mukongere nga keddoboozi.
kyokka ekyennaku mukadde kano tebakyalina we basena mazzi olw'akazambi akulukutira mu mazzi embeera bwe yagaana twakyusa oluzzi okubanga mwe abasoma amawulire ku BBS temutwekolezaako mutuwe eddoboozi nga liwera mujja okwekozaakoza mujja kusoma amawulire oba kwekoza wabula ategeezezza ng'oluvannyuma lw'okufuna okwemulugunya okuva musomere ddala eggulire nga aba NBS simanyi NTV ewabakulira ebyobulamu e Mubende kyokka tewali kyakoleddwa abe Mubende mulaba munaku ezo ezirisendoza wikinda madamu nemukubira ensonga y'amazzi efaanana ki abatuuze bange tobalwazi natuuse wabakama bange bagenda kujja bakoleki bagenda okukizuula nga toyizi nabbiri mazzi gegatta tubanga tulina obucaafu obutagambika n'okuva obulwadde bwetamanyi oluza tukomya tetukyava mu malwaliro ensonga lw'amazzi kubeera nga makyafu bano bongeddeko nti kino kirinyisizza n'ebisale by'amazzi okulinnyira ku misinde gya yiriyiri era nga kati ekidomola kigula wakati wa siringi 2,000 ne 2,250 kati obudde buno ekidomola kiri ku 2,000 ate nga amazzi gaviira ddala eri abe Mubende muwulira ebyo mwabyerabira nze kambi baterekere bannacewa okwongera okubadduukirira n'amazzi lwaki bannacewa ate nga tuwa emisolo lwaki bannacewa be batutaasa nga tuwa emisolo nalabyeko ogwo ogukazi ogwo simumanyi gwe gulozimere namayanja ogwo gufaana jjajja waagwo omusajja gwagambye bwe guti anti akati okusaka ffe tuwa emisolo bwe mutuuka okukola gundi service delivery nga mugamba mbuno mu gavumenti tuba tuze kusaka ezo sente zammwe sente ezirina okukola service delivery zammwe mutujjako emisolo ku mpaka emirala mutubba mibbe ne mutubba kyokka tolumala ne mugamba londa omuntu anagenda okusaka kusaka wa nnyoko kigambo kusaka okimanyi okusaka osaka emmere nga toyina mmere toyina kibanja toyina wuwo emmere nga yooli ebintu byonna bye mugamba mbu okusaka mu gavumenti tewaliyo okusaka mu gavumenti sente za gavumenti zaffe Amos alekera ki Museveni nedda bw'aba mutabani wa Amos yamulekera ki tusaka kubya Amos atuwa kubya Amos atuwa kubyani kubya Kalechezi oba atuwa kubya Kayibanda jo wali wabanenyeza mbuno lokuba namubuza ku byotulo bye nayogedde nabyogedde ntegeera nga ate nswa no bidamu Museveni agamba ye yaleeta otulo ate nga munna Uganda ne mubuuza mu biro bye bali nga tannaba kujja kitawe nennyina bamuzaala batya oba ye abaana be yazaala mu biseera bye simanyi mbu muhozi wa nsanvu mu mmeka Museveni muhozi wa muzaala oyimiridde mutumanyira wano kinamubuuzize President yagamba bwati ayagala ekintu akyogere nga ne Katonda ne bwamubuuza mbuno ki nga naye amuddamu mbuno ki kinayogedde nsobola okiddamu nnyoko ne kitaawo bakuzaala bayimiridde gwe waleeta otulo watujjawa ebyo byatulimba mbuno yatugema gwe bakugema abakugema bakulangira gwe obanga tebakugema gwenga wakula gwenga wakulu oba tebakugema n'abaffe bajja kukula toddamu kutumanya na kutusindako binnyo simanyi mbuno watugema gwe bakugema abakugema bakulangira buli saawa nabagema genda ogeme nnyoko nga tewamugema ddalu muleke twogere ebintu nga tubijjayo empisa ze mwatuyigiriza ezo wira toyogera bwotyo abantu bakunga kunga ye yabadde ekubirirawo ng'egamba bafutusojja nedda bannange honalebo temumukola bwe mutyo kumba mudde mulayini oba amafuta agakulukutira okuva ku mukama wammwe ge gakulukutidde kunga mukola omulimu mulungi nnyo era tubasamu ekitiibwa mwenna naye pulezidenti yagamba buli wobeerabeera ne tooki nga yamanda 8 ku batooki enzikiza abantu balabe naddala mu nzikiza ennene ku matooki abantu balabe ekiriwo ekibeetoolodde awo bannayuganda muzuukuke eyo nvuddeyo abantu mwenna abasuubira okwekulubeeseza ku Museveni tasonyiwa kyekibonyabonya Nanduutu yakuba gavumenti eyo gy'olaba Nanduutu ng'alimu FDC nga munnamawulire ate nga FDC kyeyakola gavumenti eyo kati bamutaddemu omuguwa abaali amabaati balinga 18 simanyi 30 Nanduutu aguliko ogwo kati naye yaganya okwogera mmwe tunyigirize gavumenti paka babulidwa Nanduutu bw'obanga amabaati ago nga wagatwala mu bulambalamba lwaki mu kooti weefuula atasobola kuyogera nze bwe mbanga natutte ekintu kineetaagisa ala kanjogerere
byo byembagamba Museveni bwatyo bwakola ebintu nababuzi bwobo ine ensonga yettaka tokkirize ettaka okuva ku kyalo omusango mugutule mu kyalo omulamuzi bwaba yagala ave ku region ajje ku kyalo togenda ku region mbagambye wano ekizibu kye tulina mu ggwanga Uganda I mean mu nkyukakyuka tulina kizibu kya amazzi agayingira mu lyato naye obudde bugenze n'abimalayo bino ebintu n'abimalayo bino ebintu nga mbitandiseko ng'obudde bugenze nalabyeko ab'FDC abagundi bano ab'Ekatonga akawungezi koti yawozesa obukenuzi eragidde eddwaliro ekkulu ery'emulago okwekebejja embeera ye yali minisita w'obukenuzi badde kinaawe ensonga zenkuzigamba ndala ate gwe naawe ogamba ndala ekonyemu eyakawungezi nyongera okukwaniriza ku NTV akawungezi walinange Sandra Nachiwala ab'ekiwayi kya FDC ekyakatonga bateekateeka kulumba akakiiko k'ebyokulonda okubannyonnyola lwaki baluddewo okuwandiisa ekibiina kyabwe songa ebyetaagisa byonna babibawadda kyokka ab'akakiiko k'ebyokulonda bagamba nti bano kibajje baweeyo emikono emirala gye babagamba okutereezaamu era nga mu kiseera kino gye bakyetegereza etteeka erirungamya ebibiina by'obufuzi liwa akakiiko k'ebyokulonda emyezi 6 okukola ku by'okuwandiisa ekibiina singa kaba kafunye okusaba mu butongole omusasi waffe katandikirawo mu Novemba w'omwaka oguwedde ab'ekibiina kya FDC eky'Ekatonga lwe bawaayo emikono okuwandiisa ekibiina ekipya ki People's Front for Freedom. Okuva olwo bano babadde balindira ekiva mu kakiiko ku bikwata ku kuwandiisa ekibiina kyabwe wabula we butuukidde leero ng'akakiiko k'ebyokulonda tekannabanyega. Ebisaanyizo byonna ebituwandiisa byonna twabimaliriza naye Electoral Commission okufaanaganako ne Kaniya ono omulamuzi eyasindise Besigye Luzira ndowooza erinze kaseera kayiteke tugambe nti nga byonna ebyetaagisa mu tteeka mwabituukiriza naye tuganye okubawandiisa. Kati bano beeweze okulumba ekitebe ky'akakiiko k'ebyokulonda okwongera okubalaga okwemulugunya kwabwe. Bwegamba nti terina bakozi bamala tujja bawulira olunaku ffenna abataddeko emikono n'abawagizi ba PFF tunagenda ku Electoral Commission tubayambeko bwe babeera nga abakozi balina tebamala okuwandiisa ekibiina kino. Kyokka omwogezi w'akakiiko k'ebyokulonda tebakulimba nti ekyo ekibiina Electoral Commission ekirwanyisa oba gavumenti ekyo kye bayita politics. Jukira ffe twakkaanya tubeere mu nkyukakyuka revolution naye waliwo ebintu ebikolebwa mu politics nga bapretendinga okuba nti kati baagala okulaga nti ekibiina ekyo bakijje mu mannyo ga mpologoma bakijje wala Museveni akirwanyisizza Electoral Commission ekirwanyisizza naye kiri mu interest yaabwe. Museveni ye nannyini kibiina ekyo Museveni ye nannyini kibiina ekyo nakugamba dda baayita bana kukirowooza ne mbagamba bagenda kukwata Besigye bamuteke mu kkomera nga waliwo ekibiina bagende beegatte bakole exodus era bagita exodus bakole exodus gendo noonye vidiyo eyo gyeri wabeerewo ejjengo nga bakyuka bava eno badde nga badiscussinga ekibiina ekyo nga bakidiscussinga wa mu state house wa Museveni kati base mu Uganda batulaga mbuno Electoral Commission eganye okukiregistaringa bakulimba bagala timing bagala ku timinga mbukijja ku kalebwere bwe bati basobole semanya biki Besigye ali mu kkomera United Forces of Change. Omwana yagambye president waffe ketumulabayo tujagenda tumusitoyo tumukomyewo ku kavule. Ebyo byonna biri amazzi agayingira mu opposition ge mazibu gali nkugambye ebikola bya NRM byebiwa NUP oba enkyukakyuka oluguudo olulungi okutambulirako ebibiina gundi ebikola bya NRM byebiri ludda wamwe abe mubende mujjo wano mulabe bibi n'ebikola bya NRM ebiwadde enkyukakyuka okutambula ogundi okulungi nkugezesereza ku lyato n'amazzi g'ennyanja eryato ye NUP amazzi g'ennyanja ye NRM naye obuzibu buli kuba Nambooze Teddy ow'empigi abali mu lyato lyaffe mumbozi yaffe ey'ekyangwali ey'abantu abasengula mu ofiisi ya Ssaaminisita ku ttaka lyabwe mu mwaka gwa 2013 ogenda kulaba okunyolwa abazadde ku balimu olw'abaana baabwe abatasoma olw'okubulwa ebisale amasomero okubanga gali wala n'ensonga endala. Kino kiviriddeko abaana bamu okugenda mu bufumbo nga bakyali mabujje nga n'abalala embuto bazifuna nga tebannaweza yadde emyaka 12. Ab'emubende mulaba ekizibu
olunaku lweggulo Museveni kizibu kya ggwanga lyonna si Mubende yokka. 5 abakyakonkomalidde mu nkambi gye baddukiramu oluvannyuma lw'okugobwa woofiisi ya Ssaabaminisita ku ttaka lyabwe kati emyaka 11 ku kyalo kya Ngwali y'Ekikuube. Bano bwe batandika okukulojjera ennaku gye balabidde mu nkambi bwe baddukira tolemwa kukwata ku ttama. Mu kitundu kyaffe ekyokubiri ku mboozi eno katulabe ebyenjigiriza nga we biri mu nkambi bano mwe bali. Omuwala ono ffe gwe tugenda okuyita Mary aweza emyaka 10 mu nkambi eryo ggulire erimu kuba obudde bugenzi. Alyagala inbox mindi ku. Eryo limu. Eddala lirino. Saagala kwekwasa nsonga nagenda kuba nga mbakubirako bullet mpola mpola. Erimu abantu abamaze emyaka 25 nga babulwa gye badda oluvannyuma lwa gavumenti okubagoba mu maka gye baali bawangalira mu bitundu eby'omu nsozi za Elgon. Kyaddirira gavumenti okulangira ebitundu by'omu nsozi za Elgon okuba ekifo abantu bano abayitibwa bandolobo bwe bagobwa gye baali babita Patrick Senyondo yatuuseeko mu kitundu kino n'ajjayo okulaajana kw'abantu bano. Abantu boolaba bayitibwa bandolobo okuva mu kitundu ky'e Teriet baggwanga lya Sabini mu disitulikiti y'e Bukwo mu ttundutundu ly'e mu buvanjuba bwa Uganda. Gawera amaka 169 nga beefuutise kuyiika ettaka emu bweti mu ggombolola y'e Kaprokos mu disitulikiti y'e Bukwo. Yiika eno babaddewo okuva mu 2011 era yabaweebwa muzira kisa era nga bawuliddwa we badda. Baali babeera mu bitundu by'omu nsozi za Elgon gavumenti n'ebafuumulayo oluvannyuma lw'okulangirira ensozi zino okuba ekifo ekitongole ekikuumirwamu ebisolo n'obutonde. Ebiseera bwe babeerera mu nsozi zino abantu bano batunkanga n'ab'eggwanga ly'Abapokooti abaali mu bugwanjuba bwa Kenya ababalumbanga okubanyagako ente zaabwe era lwabanga lutalo lwennyini omwabanga n'okuyiwa omusaayi. Oyo era yabanga Museveni alimba. Abo bameka. Ngenda kubako bukubi mitwe gy'amakulu gyokka kubanga obudde tulina butono. Batadde abakulira NUP batadde abakulira NRM kuninga okutuukiriza omukazi ono ayagala NUP bannange emuli ku mutwe tebatawaana kusuubira kalulu kulonda okwa 2025 kusemberedde bano bagamba nti n'ekyokuyira Robert Kyagulanyi obululu mu kalulu ka 2021 bakikola goweruuka sokolindeko Abasengulwa mu ggombolola y'e Buluganya okutwalibwa e Bunambuti mu disitulikiti y'e Bulambuli balaajanidde woofiisi ya Ssaabaminisita okulongoosa ku mmere gye bawa. Kinajjukirwa nti bano baasengulwa oluvannyuma lw'ettaka. Ezo zonna nkambi z'Abannayuganda babundabunda mu Uganda zenkulaga kyokka bagamba nti mwabe Mubende ne Bannayuganda buli lunaku ekiyinza okubaviirako endwadde naddala abaana. Abakulembeze basabye bano okubeera bagumiikiriza nga gavumenti bw'ekola ku nsonga zaabwe. Oluvannyuma lw'ettaka okubumbulukuka enkambi zonna zenkulaga temuli mu Munyarwanda n'omu ku nkomerero y'omwezi ogw'ewedde gwa Novemba. Ssaabaminisita Robinah Nabbanja yabissaamu engadde. Ezo enkambi zonna zenkulaga teziriimu Munyarwanda n'omu naye Abanyarwanda abali mu bitundu ebyo bamanerenda. Abanyarwanda abali e Buluganya bamanerenda, abali Ekikuube bamanerenda, abali simanye Toriiti bamanerenda. Abanyarwanda sente bazijjawa supplementary budget bo baba bamanerenda ne bamala okutwala abamadi simanyi bwa abamadi mbuno n'abakyoli mune babateeka mu nkambi Abanyarwanda bo ne balunda ku ttaka lyammwe. NRM ebyo bye bituwa amaanyi nga NRM ebikoze. Problemu ya NUPC NRM problemu y'enkyukakyuka siba NRM no. Problemu y'enkyukakyuka beba n'abatuyingiramu amazzi agabeera mu lyato ge g'obulabe ennyo okusinga ag'ennyanja kati gano bwe gasukka gali ne gakutta. Gali bw'ogagwamu ne galyoka gakutta naye ebidomola ebibiri byokka bwe biti ebiyingira mu lyato ye problemu y'okutambulira ku nnyanja. Bwe bitayingira eryato bwe litayingiza mazzi kitegeeza gy'olaga ogenda kutuuka. Tutegereganyaawo nga twatandise kujjayo bintu Museveni byatukoze Bannayuganda lwakuba simanyi lwaki tuwerabira. Mujjukire Uganda bwe yabuutikirwa amaziga ga Ssaabasumba bwe bwali bwe butti. Ssaabasumba Cyprian Kizito Lwanga yali ali mu nnaku ze ezisembayo kubanga yamala kutambuza kkubo lya musalaba ku Lwokutaano kumakya ku Lwomukaaga ne batugamba mufu. Mubijjukira n'awamba n'omulambo
ekereziya ne musirikate nga mukimanyi nti Museveni yatta Spiano Kizito Lwanga n'akwata Lwanga gundi ow'abasodokisi n'amunyatula. Njagala babuuza lwaki bakabaka baffe bonna we bali ku treatment. Why? Lwaki bakabaka baffe bonna we bali Kabeero Wettoolo ali ku treatment? Lwaki bakabaka baffe bali ku treatment? Ekira mwakirabira era ekyo kisaana tubeere nga tukibajjukiza nti bakabaka baffe bonna balwadde. Muyinza okumbulira lwaki kabaka teyalabiseeko Museveni. Mubende mukimanyi nti Mubende muli saza lya Ssaabasajja Kabaka. Muyinza okumbulira lwaki kabaka teyalabiseeko ebuweekula. Naye mwagala Museveni amale tukola byenkana ki? Atutte mwanya, atutte ettaka, atutte bakabaka, obwakabaka abumazeewo. Mutabani we yatandise okuteeka birthday okubalaga nti mutabani wa Museveni kabaka mulamba. Ekyo kisaana kubagamba nti ono omwana ekyo ekintu kyategeeza oba. Naye mwana gwe kankubulire nyina ebyokulabirako byenzijamba wa wano. Nabagamba waliwo ebiseera by'empale za double pocket lwezajja. Double pocket ebiseera ebyo zezaaliko. Taata nga alina double pocket ye neŋŋamba nja kugigula. Nengera nzije Kampala jjajja nampa ssente. Mama nannyongerako mbungule double pocket ng'eya taata. Banguze kooti ya musalankwawa. Nagulamu kooti ya musalankwawa. Mutabani wa Museveni walabye emisinde gya musalankwawa. Mbw'oyagala empale ng'eya taata osinika n'ebingi. Nagamba nti era nagula empale ddala nga yeyo wallayi nga yeyo abaana ne bagimpaawo ku wino. Ne ngamba leero luno nange double pocket. Nagenda okutuuka ebuwama. Tuvuddemu awo mu mmotoka maama anguliddeyo awo akatunda tuli mu ebiseera ebyo nga waliwo obutunda buno obw'omu buveera gundi n'obw'obuseke nga bw'otanywa akatunda ako ng'ogenza ebuwama oyinza okukaaba ekkubo lyonna. Bataddemu awo simanyi kafudu kala simanyi biki nga buwooma. Maama anguliddeyo awo akatunda koze maama sooka tujjeyo empale gy'onsooka enjirabeko. Ng'omukono gumu gukoma wano eno omugongo tekuli guno. Naye abaana b'okukajjawo ku wino. Muhozi walabye emisinde gya musalankwawa oba obulamu. Gwe gezaako okwambala nga taata. Gezaako okukola ebya taata ojja kulaba. Tumanyira wano. Wamaka tugende mu kigambo. Bannayuganda eno ssaawa yakubimba. Ebintu byonna Museveni bye yakola nkugambye Museveni yatiginya butiginya najja Buganda ku maapu. Kadama yatudde jjo n'akitukomezaawo. 2018 twabeetonzezza muganda wange ate bombi Buganda gavumenti buli yakimanyako n'asirika twakikomezaawo bamaze kuddamu kwetonda. Bannaye nedda twali tusaaga bannange ebyo ebintu bikadde ne bwe biba bikadde tubikomyewo. Kadama yatula mu kiyumba eyo n'agenda ajjayo maapu. Maapu yabadde etutta omusajja nga ya 2018 gavumenti yabadde egudde. Tetulina kipya tetulina kikadde. Museveni byatukoze oba yabikola mu 7 oba yabikola mu ki? Abantu b'e Masaka mukimanyi nti Museveni yakuba Masaka yenna n'amumalawo. Obeera otya mu Masaka ng'owagira Museveni? Obeera otya okimanyi senga kati Masaka atunulanga Abu Dhabi. Museveni yakuba Masaka yenna n'amuteeka ku ttaka. Mudda wano nga mutumanyira ne bw'aba yakikola mu 1905 tumukube kati. Buli Museveni kye yakola kirina okukomawo, kirina okubimba kikomewo. Waliwo baddeko mu nnyumba ng'erina toilet mu nju. Toilet eyo n'egenda ebimba n'ekomawo. Gundi waliwo girabyeko. Waliwo labyeko ku toyi ng'ebimbye mu nnyumba awaka. Njagala tubimbire Museveni. Bw'oba togirabangako gwe tokayana kwata ekyangwe okisule mu toyi eyo. Wamma gwe mwana gwa mpulira kwata ekyangwe ekyakatimba okisulemu eyo toyi. Wayitewo eddakiika ejja kubimba ng'ekomawo. Kati tokuba ku ssimu yange bw'emala okukomawo tokuba. Naye ne pulamba anajja oyinza okuleeta bapulamba bananga buli pulamba agenda. Nkugambye okubeera ne toyi mu nnyumba kya kitiibwa nnyo era kirungi nnyo. Naye lw'eribimba tokuba ku ssimu yange. Bannayuganda eno ssaawa ya mitima gyaffe kubimba. Buli Museveni kye yali akukoze kijja eyo kikomewo ku mutima kibeere nga kyalwaleero. Mama Mukama jangu okosomesa oyigize batabani bonna bawalabo. Ekigambo kye kitukuvu tugenda mu kigambo kyo.
somesa oyigirize ba foot soldiers ne ba disciples awo wetugenda mukama tusomese nga bweyagala tukole bwetuba tukola in Jesus' name amen. Esula ya 21 bwe basembera okumpi ne Yerusalemi ne batuuka e Besufage ku lusozi olwa Zeyituuni, awo Yesu n'atuma abayigirizwa babiri n'abagamba nti mugende mu mbuga ebali mu maaso, amangu ago munaalaba endogoyi ng'esibiddwa n'omwana gwayo nayo, muzisumulule muzindeetere. Naye omuntu bw'anaabagamba ekigambo munaagamba nti Mukama waffe yazaagala, naye anaaziweereza mangu ago. Kino kyabaawo ekigambo kituukirire nnabbi kyayogera ng'agamba nti mubuulire muwala wa Sayuuni nti laba kabaka wo ajja gy'oli, omuteefu nga yeebagadde endogoyi n'akayana omwana gw'endogoyi. Abayigirizwa awo we twakomye olunaku lw'eggulu. Ebyo byonna twabisomye ne tugenda ne mu Zakaliya ne tujjayo Zakaliya 9:9. Kaakati wulira tutandise. Awo abayigirizwa ne bagenda ne bakola nga Yesu bwe yabalagira. Wulira. Ne bagenda ne bakola nga Yesu bwe yabalagira, ne baleeta endogoyi n'omwana gwayo, ne bazisaako engoye zaabwe n'azituulako. Abantu bangi ab'omu kibiina ne baaliira engoye zaabwe mu kkubo, abalala ne batema amatabi ku miti ne bagaaliira mu kkubo. Ebibiina ebyamukulembera n'ebyo ebyava ennyuma ne byogerera waggulu ne bigamba nti Ozanna eri omwana wa Dawudi, aweereddwa omukisa ajja mu linnya lya Mukama, Ozanna waggulu mu ggulu. Awo yayingira mu Yerusaalemi, ekibuga kyonna ne kikankanyizibwa nga kigamba nti ani ono. Kasooke nkomekaawo. Leero ngenda kwogera ku ba foot soldiers ne ba disciples ba Yesu ab'omulembe guli. Naffe ba disciples ab'omulembe guli. Yesu we yali akola emirimu ayina be yakola nabo abaali ba foot soldier. Yesu yalina ba foot soldier. Era ng'okumutuukako omukyala yalwana atuuke ku Yesu ne bamulemesa n'akunukkiriza n'akwata bukwasi nga Yesu agenda bw'ati. Batumayo yakuba endulu, Yesu omwana wa Dawudi, nga edi mutu amugamba sirika toddamu. Yesu yalina eggaali ebyaddala nno baali basajja bavubi, yabajja mu nnyanja nga bavubi ku nnyanja nga si baakusaaga. Kati wulira, Yesu si gwe mulundi ogwali gusoose okuyingira mu yeekaalu eyo. Okimanyi? Ojjukira mu Luka Bayibuli weeyogera ne mu gospel zonna nti n'ayingira mu makuŋŋaaniro, n'ayingira mu kuŋŋaaniro n'abikkula wali n'azingulula omuzingo mu kitabo kya Isaaya n'agamba nti omwoyo wa Mukama, n'asoma nti omwoyo wa Mukama ali ku nze, Mukama antumye. Yesu yali mu yeekaalu eyo. Si gwe gwali gusoose okujja, naye ku luno Yesu yaddayo n'amala okukyusa mu nzija nga talina kujja nga bwe yajja luli. Bwe yava mu Yorodaani yagenda mu yeekaalu eyo n'asoma ekyawandiikibwa n'abagamba bw'ati, mmwe mulabye abalala bonna kye batasobodde kulaba, kye bataasobola kulaba, omwoyo wa Mukama ali ku nze, Mukama antumye. Omwoyo nakka. Naye waliwo omulundi omulala Yesu lw'ateekateeka eggaali n'akomawo. Kuno yakomawo na ggaali. Yatuma abayigirizwa, abaana b'ebuwama mwakoze pulezidenti kye yabagamba okukola. Omwana yakootinze pulezidenti n'agamba pulezidenti yatugamba tetulina kukkiriza kutulyamu nkwe. Pulezidenti yatugamba obutabeererawo bantu bakyamu abalyamu ekibiina olukwe. Gwe wakoledde ddala nga pulezidenti bwe yabagamba. Bannayuganda senga tukola ebintu buli mulembe, Katonda ng'anunula omulembe anonayo omuntu omu. Kyova olaba oyogera ku mulembe gwa Lutti, n'oyogera ku mulembe gwa Nuwa, n'oyogera ku mulembe gwa Moses, n'oyogera ku mulembe gwa Dawudi. Ojja oyogera emirembe bw'ajjayo omu bwe mumutegeera mununulwa. Olunyiro lw'omukaaga lugamba abayigirizwa ne bagenda ne bakola nga Yesu bwe yabalagira. Mmwe senga ffenna tufuuka abayigirizwa ba revolution eno ne tugenda ne tukola nga Yesu bw'atulagira, ne tugenda ne tukola nga revolution bw'egamba, ne tusumulula endogoyi, ekibuga tusobola okiyingira olunaku lwonna lwe twetaaga. Bayibuli egamba abayigirizwa bwe baakola Yesu bye yabalagira ne babikola. Ekyo kitegeeza obugonvu eri Yesu. Ekyo kimu. Disciple oba omuyigirizwa